Egwanga la ferige na kuluwa okula. Kino omu kubala bila emabega. Petu kila bila. Kila bila muango ndala. Kubanga. Esa akati meini lewebanga lijudeba vubuka. Ngebi kuletero kula mubongo. Obiwa obudde butini. Ate bikuletero kusanyuka. N'obiwa obudde bungi. Sanyuka. Neta imwegenda kutuka nga techeta aga anseko. Nga cheta aga actioni. Mwagala nnyo kukyogerako. Nze njagala nnyo kikolako. Era njagala muntu angoberera olwaleero. Naawe wettanire nnyo kikolako dhani okukyogerako. Bw'oyambako okusomesa munno. Tukola video zino zimbusinga obutalaba. Fetusinga following entini ku social media. Okusinga abasiru. Ababeerako nga bavuma buvumi. Ababeerako nga bawamula. Ababeerako nga beeyambudde. Abo mubawa obudde bungi. Ebyamagezi n'otabibwa budde. Omuntu ayagala okukyusa waliwo abantu ababeera mu bulamu. Ne bakuyitako omuwala leero enkya ne bakuyita omukazi. Luli ne bakuyita omuvubuka enkya ne bakuyita omusajja. Physically, ng'olabika nga muvubuka oba muwala. Ideologically, oli musajja oba mukazi. Nga balaba ebirowoozo bikakase. Olwaleero, njagala main focus ogiteeka ku buntu buno busatu buna. Buyinza okukyusiza obulamu bwonna. Ekisookera ddala, waliwo ekintu kye bayita daily income. Daily income. Omuntu afuna omusaala gw'omwezi tagenda kitunuulira nnyo nga looza ye ali safe. Naawe kikwatiramu. Soko odira omusaala gwe bakuwa omwezi ogugabanye per day. Omanye sente meka z'okola omwezi okola 6,000. Gigabanye. Omanye sente z'okola. Bw'oba okola 6,000 kitegeeza olunaku okola 2,000. Kakati lwaki tukola obulamu ne butakyuka? Kubanga omuntu afuna omusaala looza ali safe ku daily income n'otagidividinga. Nobera nga kikwetagisa okulinnya boda boda okutuuka ku mulimu. Jaka expenses ez'olunaku nga zoto sobola zikola ki za avoidinga. Waliwo expenses batajjaako nga transport nti yakutwala ku mulimu tojja mujjako. Jaka ekyenkyo jaka ekyemisana. N'ekisala budde ekyo kye mulya fruits. Bw'obijjako by'olidde olunaku. Ku 2,000 gy'oyingiza olunaku. Bw'ofuna 6,000 bw'ofuna 2,000 olunaku. Bw'ojjako emmere gy'olidde ne bino. Olowooza kyenge ogiraba mu bulamu bwo, osuubira okukyusakyusa obulamu bw'enkya, osuubira okuweerera abaana, kw'ebiri ng'oliddeko gumu kanaana. Ekyo ekyo nno nkikulekedde. Ekyokubiri, soko tunuulira mu by'osoma ne by'ogenda okusomola baba byenyumirizaamu. Asinga okuba overrated afuna sente mmeka. Tunula akusinga okubeera waggulu mu kintu ky'ogenda okusoma. Otunula afuna sente mmeka zidividing olunaku, olabe sente mmeka. Waboda boda unaku asolo kuyingiza 3,000. Omusomesa waba ingiza nkago waboda boda akusinga. Kubanga nekati go otuto budda tosome n'okusoma. Chokofu na sente ziri biro ku magezi go. Kati osubira kukyusa ddi obulamu olaba ogenda okufira kunnoni. Kubanga oli waboda boda main income we wantu ososo kujja akasente akasooka. Bomalo katandika nako. Nsuubira nnyo essaawa zino. Omusomesa yenna yalozaako mu COVID n'akola business wadde ya chapati. Bw'obanga ddala bye wasoma nga tewakyala bukyazi ku ssomero nga wayiga. Olinawo enjawulo era bangi abataddayo ku ssomero baabivaamu. Kubanga oluvannyuma lw'okulaba daily income. Daily income. Ekuyamba kutegeera kiki ky'osobola okukapukyalinga padde nekyoggyeeko. Omusala w'omwezi gusobola okutuuka. Ne gutuuka ku lunaku omwana lwe yakutte ku sigiri. Nga gwa 6,000 ate abasawo baagala 5 lumu. Kati wano nno njagala obale bulungi. Akalala akasemberayo ddala. Toteeka sente mu nsawo z'otali willing kozesa. Waliwo ekintu kye bayita window shopping. Womanya nti toli ready ku spending. Tokwata ku sente zo. Tozitambuza. Beera ku program. Kwata ku sente zokka. Zosubira okusaasaanya. Zotali kusaasaanya. Abatusinga obugagga. N'abatusinga okubeera obulungi. Kino buli atambula n'omugagga akimanyi. Buli amutuuka ng'alina gw'ayagala okuwaayo. Oba ng'alina ky'ayagala okusolovinga. Agamba bano baali nabo oyo mumpereyo omutwalo nja kuwa. N'atekinga looni kugwa omwavu. Kubanga alina security. Nti osobola omuggyako ssente. Oba asobola gwe. Osobola omuggyako ssente sawa yonna gy'ozaagaliddeko. Nga bw'owerowoozaako. Nga bw'olinda ne ku bukulembeze obupya soka okulembeza obukulembeze obw'omutwe gwo. Soka okyusa omutwe gwo ku kye kikulu. Teri akuloga.
Teri government yegenda kuwa chona choyagala. Government eyamba kuteka wombeera. Mugusi z'ebintu byogwategeera obulungi. Kubanga kati neyo basale bei y'amaguzi ebiyingire China nga tosubula yote biyina kibigenda kugasa. Neyo bakola enguudo nga toyina motoka ate gogenda kifo esinga raf. Ndinewo bado otambuza ebigere motoka zigenda kuba ziyita speed. Ngoyina yita eri mu nsiko. Ebijja mu government eziddako ebigenda okuyamba. Bijja kuyamba oyo yekka ali ready okukyusa omutwe gwo. Nga bw'onoonya okusoma kulungi nnyo. Soko tunulie mbu wa soma. Bobato sobola biliamu. Kusinga kubano. Abali mu formal sector. Bana abalala bano. Aba boda. Aba sika chapati. Aba chipusi. Osobola obutava mbu some sana. Yosobola kukwata kasente koko okoze na utandika we midala ja chapati. Na uteka waka gundi kenkoko. Neba kutundi ya nofuna daily income. Ngesobola kuyamba kolejo. Ngatona higa kumanejinga mwaka anti gunne mie. Sina chengu kozemu. Soko managing olunaku lwe lusinga obukulu. Bonaigo kumanaging olunaku. Ogenda kumanaging omwaka kubanga. Omwana atandikira kukwavula. N'akwata ku bintu n'amaana afubutuka emisinde. Gwe nabona afubutuka. Ojja tuuka weekoone. Ogwe. Ate fuwa we tujja kusanga. Video zino ze musinga obutasheyalinga. Ne mulaikinga nnyo ebyekisibu. Kati kuno kugendako kubaako laikisa 10 obaga. Kubanga zikyusa bulamu. Sigala nga olaba ebisesa. Mukama ajja kuweramu omukisa oseke paka lw'olifiira mu nsi iyo. Bera bulungi. Mwemba nkubye nnyo munansonyiwa naye sina kyabakolera. Bye.